Embeera ekyali ya kimpowoze ku kyalo Kinaawa mu tawuni kansa ekyengera mu disitulikiti y'e Wakiso mu ggombolola ensangi oluvannyuma lw'omuntu atanategeerekeka okugezaako okwokera abantu babiri mu nnyumba. Naye kizinza ate kuntaaza eri lwakuba ffe basebbeyi waffe tusula nga tuli bwereere. Sam Kapsindeti w'emyaka 48 wamu ne mukyala we Nolini Kalungi w'emyaka 29 be babadde basula mu nju eno. Nawulira ekintu kibwatusenga bomu ku ddirisa ndabiwamu ne siika ne mbulira endala eno ku stoas kibwatuka nga bomu yakubiri. Sam alumiriza omusajja ategerekeseeko eyadde ewo ng'ono ye bawa Namuleme Silivia nannyini nnyumba eno nti yali emabega w'ekikolwa kino. Sam agamba nti Deewo yafuna butakkaanya ne mukyala we Namuleme Silivia oluvannyuma Silivia n'anoba n'ebiwandiiko bya ploti okutudde nnyumba n'agenda e Saudi Arabia. Kati wendabye petroli ewunya nnyumba ekuta omuliro ne nkwata bidomola by'amazzi n'entandika kuyiwa mu nnyumba wonna wonna. Agamba nti kati omusajja oluvannyuma lw'okunyega kwe kutandika okwenyigira mu bikolwa bino. Kati chupa emu bagikubye wano ku ddirisa naye atika endabirwamu omuliro ne kuyingira munda ne kwaka. Samu atubwidde engeri gye basimatuseemu omuliro guno. Kati ng'alwana n'omuliro paka n'ensobola ne compound yasinze kusemba kukwata muliro kombo. Wabweru w'ennyumba tusanze chupa y'omwenge ya viandi e. Eteberezi okubanga yakozeseddwa okuletya mu amafuta. Yesa mu kyayise bomu enkolerere. Kirabika management bomu kubanga bomu ya petroli bagisibye. Tusaba abo bonna abakwasaganya ku nsonga z'obutujjuba anti-terrorism batuyambe babenga bajja mu kitundu kyaffe kino okutuwa security. Kati ono asabye ab'ebyokwerinda okumuyamba ku musajja ono kuba agenda atambula ku kyalo nga bw'ayita omusirikale. Asobola kukola bomu ya petroli asinga n'owa kijambiya. Asobola kwerwanako n'owa kijambiya naye muntu wa bomu ya petroli tusobola kulwana naye lwa nsonga muliro ate eta abantu bangi mulundi gumu. Ku lukomo lw'essimu twogeddeko ne Namuleme Silivia nannyini nnyumba eno era naye nalumiriza bbawe Deewo nti yandibanga yakola bino. Naye sijja kwekwasa muntu mulala oyo alabika ta Deewo yakoze ekyo ekintu kuba kati bw'aba atuuse ku ekyo ekigera amazima gali nti temuli safe. Ssentebe w'ekyalo Kinaawa Lutaaya Edward amanyiddwa ng'agaakirawo n'akola ng'abakyala ku kyalo kino Nalu Evening basibe abafumbo okutula bateesenga kuba enjawukanaza bwe zikosa bangi. Kati ku mbeera eyo nze bentitunulidde ne njiraba erabika weevudde ayagala okutiisatiisa bapangisa abalimu bakole ki bafulume bagende. Naye tusaba tuyambibwe babe nga embeera eyo tutugoba mu Kinaawa kubanga Kinaawa tetwagala mbeera eyo yabikomye kuba mu biseera gyemuvuddeko twalina abantu abatemanga abantu ebijambiya. Ssentebe ono agamba ku kyalo kye ebyokulwa nga bino eby'obutemu bigenze byeyongera. Kinajjukirwa ku kyalo kye kimu omwezi ogwedde waliwo ennyumba yakwata omuliro ne mufiramu abantu basatu wabula ng'ekyaviirako omuliro guno n'okutuusa kati tekinategerekeka newankubadde amasannyalaze tegaaliko. Omukugu mu mbeera z'abantu Mayambala Yosamu agamba embeera y'obwavu obususe mu bantu yebaviiriddeko okweyisa mu ngeri bw'eti. Balabyeko mu bitundu by'e Nakawuka nga omuntu omu akutta amafuta atagendayokyeze munne mu nnyumba omuntu oyo tiyabadde wa byakwerinda oba wabyekwerinda benyigidde nnyo mu mbeera eno naye omuntu yadde muntu wa bulijjo. Ti omuntu anyigamu kati ndajeimulu nabba munne amasasi katulaba bwe bwe tutambulira nti Uganda egenda.